Kontani kwa ya sabitino, ijongo lisifona njibwa kuchibuga, KCCA, chatugizo kwa abantu abadwa kwa lia kongudo, mkaifuwa kulongo sechibuga, nukuteleza echibuga, ngabetike kilo lukunga naruwa mawanga, olukuwa umwa kukujia. Mwongoleno, ibintu vya abantu binji vya tuwalidua, awalali kusoka kupategeza ako, ilaba anji, basika demaziga, agata gambika. Ulifanyo mwalemi ufiyo jino, okugenda maso, bakansala ba KCCA, baga rawasibweo eteka, defu genkola ye mirimu jino, ilikuwa sasa abasika lika ba KCCA, amateka, ningole nunga maino kugoberirua, baka mnyo kuwambe ibintu vya abantu, nukubyeza. Omuze kuno, guze kukula, gimondi minji abantu banji bafide mwongoleno, amba kudde myala nebamenyeka saka abandi okujjamu obulima twesanze nga wadde kungudo kwe bali kulika abantu abajjako sente aba enforcement etwe sinka nanga walu embere genda maso elibbo nge banyigiriza financially ebintu kasabi kwata bigenda mu store babijjayo aba enforcement benyinyi nyinyi ene babitunda babijjayo ne babiria babikola mu nkukutu naye kakati bwe kibanga embera nge eganye tabuse fe tugenda kuddamu nkola yaffe kubanga bayine dobozi yetukoze sali bawulira jeduwoze lio kuhika kwe kalakasa kukuyamba abantu bafe. Amyoka speaker wa KCCA, agamba nje chizibu chino, chivya dakuwa kwa sasa mateka, ngane wakode wazi baba anguru wa kusonga zino, basikade bakula viyabwe, bibagala, chanchi waliza KCCA, okuhita ulichiko ulo nja ulo, okudasa kusonga yemo yoku wa sasa mateka mchibuga, sakaba kwa sasa mateka kwa siku kwa mpisa, bulikade. Tewari nyo mitendela mitufu, panubantu jeba kule la mmiri mjabwe, ila tuachila vida onetu, tasking road mayor abenga atuletele teka liwaite enforcement wiki ja tugenda batulisa mu council ku Tuesday nga abiri mulumu vumirie ekigenda maso engage bakutemu abantu lwakuba tulina conference egenda okujja ngate nokujja tegenda kujja kati naye ngate neyo yandiba deja tetulina nsonga lwaki eba enyigiriza omuntu ono owawansi okusinza kuteka lifuga abakwasa amateeka kimanya amateeka omuntu yenna okwata omuntu mungeri omuntu yobola obe mulumia ngojiko tabana wakolera KCCA enayo yenyini elemedo kusaba ife manyidwa atumanyenzo kolera ngodeli sobizo kusimba utale bobiri mu buligombolola mpawo chikoledwa nokutuso olwalero kubaka tulaba uli agenda nokwato omuntu namujjake amevu natandikira okugalia kati neunya ezo mpisa chikati ne chiro basanga sawa satu eze chiro uli mukuyola muntu alina miyembe ugenda jitwara wa bano tugenda kuba interdicting waliwo ne report abatembe mu Kampala tubasaba era bafe mu Kampala ngaba twali tuba gem era sto na babakiza koma okubanga lwaki katwetekera tekere nnaku enkuru ngaba ngaba access ezimuzijara kwa Kampala ali tu congested second shuna na bagenya bagenda kujja mu January betu suya tubaya gatte kula bakavuyo kali mu chi mu Kampala bandamate kabagamba nkola ya KCCA nyini edibage nkola ya mateka kubanga twali nkola nonga mo egobererwa bubanga omuntu oyo obadde mukolagana ngatunda nga n'abantu bamumanyi nti obanjagala waye mu kasoli nja kugenda abantu wali kasoli abeerawo lwaki ate webanga waliwo omugenyaze ate oyagala okumutwala misinde wadde teka liwa KCCA obuyinza bannamateeka bagamba nti oliwo enguzo buli mu KCCA bwe butabudde abantu n'ekitufu kye balina okugoberera era tebalina buyinza buwamba bintu byabwe waliwo amateeka agaga nti oluguudo lukoma wano mitazi zibeera satu okuva ku kkubo lyennyini tolina kukolerawo waliwo awali pathways ng'abantu balina kutambulirawo butambuliza amateeka weegali so atundirawo abamenya teeka n'amukkiriza okutundirawo abamenya teeka so kakati byonna bino ebyokubeera nti kati babajjawo kyekituufu kye balina okukola okubajjawo kuba bikyamu naeze chenebuza chiri nti lwaki ate wabakirizo kumara webanka Robert Mwanje BBS Terefayina Ageesigika.